Egali bwe bazileta baziwa ba kibiina kya NRM bukabali mu buyinza. Omwaka 2023 tugufundikidde olwaleero wabula buli muntu agunyumya ku bubwe era buli omwaka ogera konga bwasanze. Ssentebe Bebyaalo bagamba nti omwaka guno tebagwenyumirizaamu kuba n'enteekateeka za gavumenti zennyini omuli emyoga PDM wamu n'endala zaweza kutuukira ku byalo byabwe kyokka abanene ne bazeefunza. Gavumenti yakufuna nkwatagana nnungi na bachairman naye tubadde tusaba omwaka ogutandika. Government ekwataganye ba chairman ebintu ebiva mu government bijje direct buli kitongole kifune ebintu byacho ebyeggombola bya byagombolola ebyomuluka bya byamuluka nebya LCs bya LCs ange nkibuza government lwaki tetwesiga kyo kibuza government lwaki yesiga ba chairman ngabo kimbuziza kirwaki tetwesiga ekisokedde ddala twagala batutemere empenda ba chairman tukwataganye tya ne government sokeda ddala okulabika nti ensonga eya gituulamu kati kitegeeza obuweereza bw'abantu bonna obubakwatako bya bulamu twala tugende byanjigiriza ku kyalo kwe buva. N'olwekyo njebaza olw'enteekateeka eyo gavumenti. Ate era ngisaba tyawo wennyini gavumenti weeba esinziira etereeze ebibadde bitannaterera kubanga ffe nga Ssentebe ku byalo mu Uganda yonna tukoze omulimu gwaffe ogw'okukuuma bannayuganda n'ebintu byabwe mu ngeri y'okubawumbawumba kubateekateeka kubalaga engeri gye basobola okutambuza obulamu bwabwe. Bagamba nti ebyalo byabwe biringa bwe bifaanana wabula gavumenti singa ategeera obukulu bwabwe bandibikozeemu enkulaakulana eyo mu ggundo. Baatuwa omulimu munene nnyo ogw'okutegeeza abantu ku ssente eza Palisi Modo ne tusomesa abantu naye batwekera ebbanja ddene nnyo mu mwaka guno oguwedde nti abantu n'essaawa zibakyatubanja Palisi Modo naye ng'abantu beewandiisa ebibiina bingi nnyo naye tebaafuna ssente ezo olw'ensonga tebaziyisa mu mitendera abantu gye batategeera gitabasomesebwa. Byonna bireetebwa obuyinza okubutujjako ate ne butuddizibwa mu ngeri y'ekibogwe kaakati nga kye tusaba kyekiriwa gavumenti kwe kuddamu kukola ki okuyimirira waggulu gavumenti n'eragira nti buyinza bwadda ku byalo mwenna ababadde bakola emirimu egifaanana egy'ebyokwerinda nga temuyina permissioni stop mwenna ababadde banyagulula abantu ku byalo ebitongole nga mugenze ku kyalo kukwata omuntu mugende wa Ssentebe. Nze obuzibu bungi nnyo mu nteekateeka ez'okukola defense okukuuma ebyalo naye nga mu kukuuma ebyalo newakubadde nga tukoze omulimu munene nnyo naye gavumenti eringa eyagutulekera olw'ensonga Tukole omulimu munene nnyo banera beekokodde engabanya y'ensimbi ez'okukulaakulanya bannayuganda gamba nga Parish Development Model bano bateesa nti ebyalo ebiri mu Kampala tebirina kwenkanya mutemwa ebiri wabweru w'ekibuga. Kaakati tubasaba mweteekateeka eyo ejjire ddala ku kyalo ekyo kijja kutumala okukulaakulanya abantu baffe nga naffe tuyina we tukwata kuba luli tubadde twekuŋŋaanyamu ensimbi ne twewola ffe ffekka naffekka buli kyalo. Tuli baavu nnyo kati webuze tusiba tugomoka abantu ababbi ffe tugomoka nabo ebyenfuna ffe twogera abantu bafiiriddwa ffe tugomoka nabyo enteekateeka z'ekyalo ffe tugomoka nazo naye olaba atagomoka na nteekateeka z'abantu za kitundu olaba banokoddeyo neyavaako baminisita abavaako bamemba paalamenti abavaako basipiika babawadde emmotoka zikapyata abatamenyeka. Mu mwaka guno gwennyini ogwa 2023 Ssentebe bano baweebwa obugaali bumanyi ga kifuba bubayambeko okuddukanya emirimu ku byalo byabwe wabula ne babwemulugunyizaako. Olwaleero bano baagenda ne baleeta eggaali. Eggaali bwe baazireeta baziwa ba kibiina kya NRM bokka abali mu buyinza. Naye ng'ate Ssentebe abali mu ofiisi kati mulimu bangi nnyo tetuli mu ki? Tetuli mu ruling party. Naye nga tuweereza bulungi nnyo pulogulaamu za gavumenti tuzitusa bulungi nnyo ku muntu owa wansi naye tetwafuna ntambula era kati ffe tutambuza bigere. Akagaali baakatuwa tukavuza obugaali buvudde ku mpagala bukaddiye ekikaddiwa bazzaawo kipya bamemba ba paalamenti emmotoka bwe zaakaddiwa baba wampya kati nanga akagaali kati akabava akagaali wadda mmotoka setujja kudda kubiri nti wavango waddango nedda ssebo. Bagamba nti kale Ssentebe w'ekyalo ekiri mu kibuga wakati gamba nga mu kikuubo avugira atya akagaali mu kikuubo ddala mu butuufu. Okulaba nti ddala pulogulaamu ezo mulekeraawo okutujerega Ssentebe kubanga mubadde mutuwa bugaali kati nze ompooti akagaali kiyamaani omulamba waawano naawe ekyalo kyange okiraba mbulako nakusaba nnyonyi kaakati kubanga kati naawe raba ebizimbe
akedi chinana mtano zentwala wano mchibuga kakati ngompaka gali nkavugire mwakedi kavugire ruddawa ani wano mchikubo vuga waka gali namwe ujoyite wo walabi twagala mutuwe ebidduka ebiri ku mulembe guno bwange gwange yuliavayu batyema tiraja tuwa bugali buka batuwene kuntambula naffe tukubatukoze akagali twakaniriza kwatu ate tunaba kola nga twagala tukoze saka gali yako government yemanye tibatyema ni tukola nje chakuvira muchi ke kagali yako neka tukoze akagali bakatwale basime ko nabo kakali bali babasimye nababako babasimye batyema ni abavako bo baba wati bakonye ne kunsimbye zaguze motoka ezaweledwa abaliko ba speaker chokanga boba sente babasiba batabale byalo banongwa na lumu olusi bavunanyi bali kubala de abali ku byalo omulino okutambuza emirambo ne bawebwa akagali akagula emitwala 20 basabye omwaka guno okutandika ogwa 2024 government ya kyusolutambi ba Ssentebe balabe mwaka obuntu ne sente zebawanga akasima ke emitwala 12 omwaka nti tezina kizibayamba nemwe kubiri mwene mwewe motoka ensajja motoka ensajja akakati wane waffe ku kyalo omuntu ekimbe bwe kimukuba tumuyola yula mbyule siwe bateriwe motoka gemwa wa chairman we kyalo tuteekamu omulwadde n'agenda emulaga ne tumuteekamu n'agenda tuge tuziika muntu waffe yafudde wa kuziika mbale mbalala eba tuwe ku sente baleme kubeera nga tebatuwa ku sente sente bebaziwa tebakola ffe tukola nange mwenyini sobola kukatula ka akagali kankube ekigo ti chairman yafudde akagali kakati mutuwe ebintu ebitujamu tuli basajja babitiibwa nnyo